jawulo bali mu nju emu nga akikoza atya kubanga abantu balina abakyala 10 ono alina biwero abasatu mu nju emu abantu ng'oggyeko nti bali mu nju emu abantu balina abakyala bangi okusinga mwami Ntabaazi wakweri yali ansobedde Ntabaazi oba Ntabaazi n'Entabaazi ganjawulo nze mmanyi Ntabaazi waliyo kitange gwenjagala ennyo Ntabaazi kati oba so lyerinnya lye nasooka okuwulira nga Ntabaazi kati ono oba Ntabaazi naye kandooze Ntabaazi tasobola kuba Ntabaazi kati neŋŋamba nti ndowooza ekyenjawulo ku baana abakyala basatu mu nju emu kubanga nali ntandika amawulire emyaka 20 egiyise wano mu Bukedde naye mu mwaka ogwokusatu 2023 nalinnyako olusozi eri sirunti nga avudde mukereza sali mwagidde naye waliwo ensonga z'otunuulira noga waayo musajja tumuleke kaabe ne bakyala be afune kyayagala after all bw'otunuulira abantu abamu nga Kuraishi nsamba ono anenyeza omusajja bw'omulingiriza naye bulungi Kuraishi ayinza okuba abakyala nga mukaaga sebo sibayina kati ngo ali kuwa basatu sibayina avumirira nezikiriza bana era nezijukira ne Bayibuli bwega ati gwe tobasobola kati nezijukira nenetegerezaamu ne Bayibuli Yesu Kristo baga nti omukyala ono mwenzi nti atana kikola nga kamukube ejjinja kati nze kyenazuula abantu bangi benzi bw'oba osazeewo kiyita bwotyo ennaku zino waliwo bampaje tebatera n'okunyuma yambo buli musajja ennaku zino musiraamu ate ono ye bo bagende bagati fe abasiraamu kikolera mu mateeka naye ekyenjawulo bangi nga tasobola talina Kulaani saba wadde tetugimanyi ekugamba abakyala banange obasobola ne bangi nga babalina nga tebebasobola ekyenjawulo ono nnyumba emu kakati era nakugamba nti security nakugamba nti nokukola abakolera wamu sente zaabwe tezisaasaana kati kampulire bino ebintu byakwenjawulo nti ono omusajja ali Kampala naye mu byalo abantu bangi bwe bali nagenda ne kuleke wamala emitiyana era nensangayo omusajja nga bana era bali mu nnyumba emu mu byalo bwe biri akubona yewunyisa nti Kampala naye ebirungi omwami ono byeyeewala ebirungi ebiri mu mwami ono kyeyakola nga bwe tugambye nti abantu bangi balina abakyala bangi lwakuba bo babakweka ono yalaga ati kabange yono kagayakikolera musana okusinga biri Bayibuli wega nti bali birangirira ku busolya bwe n'abakyala bakkiriza mu nkukutu kati ebirungi bya kino tewali acid ng'omukulu ono bwe yagenda gwate kati onogamba tutetenkanyizeho okole fujjo ku mulala oli omanyi yakola nnyo ebintu nga oli wala kati bw'oba bweyogerere ng'omulala ali tugambe n'akulabya aga nti kanumba oweeri oli tajja kumanya nti yenze ne kati awo era bamanya nti mukyala muto ng'okoze kino ate n'ekirala muba baluganda awo okitegeera nti kati n'ebisanja mbitegeera bulungi nti ekisanja kyetutamanya Muwonge kyatagamba ono omusasi Abdul Muwonge ebisenge biri mu bisatu ekisenge kiri mu kimu naye ndowooza engeri gye kalina katulowooze ebisenge byanjawulo naye era omanya ndowooza baliira wamu mu ddiiro limu ate wabaawo okwawula emmera kati n'alyoka amanya nti kati bannange eno omanya nti asuze mu kisenge okusinga okugamba nze nalabako omukyala omwami yali abakyala basatu kati naye nga babeera wanjawulo kati omukyala mukulu n'akubira mukyala muto eyakajja ati nyabo omwami wange bamutwalidde ddala naga nze newange naye taliyo tukubire namba 3 gwe wamutwalidde ddala ne bazuula buzuzi talina namba 4 bwe yakafuna ng'ate buli omu yali amanyi nti aliwo oli kati ono we yakoledde obulungi obutagambika bonna bali wano ne bayambagana sente kitwala ntonotono ogula kiro za kawunga 5 ne muzirira wamu okusinga okugula amanda agazifumba eri n'agazifumba ero abantu bonna balinga omwami Ntabaazi nga bwana Lawubenta nabakujja owulidde Seguya muwulidde naye ze sikwatagana naye kubanga byagezaako kugamba omwami ono ali nno mu bulabe bw'otalabanga butya kati abakyala bano okubeera njagala bongeremu owookuna olabe obuzibu bwagenda okufuna abakyala bano ate n'ekyembuulira ddala abaana abawala bannange muleme okwefuula mu ngeri y'okudiba abamu beggama nkuba bw'olabye ennyumba nti eri ku birawuli abamu banoonya waatandikira obulamu n'agamba wano sijja kubawo naye ng'eno batudde ku maggwa bakulaga bali bulungi ekyokubeera kugundi kati omwami
bo bano bebiseeka akazigo nti tukolera wamu abakozesa bukozesa bannyinazi mwe muli bakozi be sebo akulaze nabo bennyini bakulaga bali musanyuga byolibwa awamu balina ne haga kumpize beewa naye nga kino kye bakola kintu kikyamu kubanga ojja n'olaba abamu nti tukolere wamu tuyingize ssente bw'agenda asitakekkiriza kati obulabe nga baneeretera bano ate nga balwanye wabulwako n'ataasa kubanga bali awo omuntu obeerako teri mukazi ayagala mujja we naye ebbanga lye bamaze bano be basoose okwagala nanga abajja n'abajja ojja kusanga nti oba n'okubaleeta mu mawulire alina engeri gye yakigize naye tewabulawo kwegira kubanga kati waliwo abasajja tugeze bagenza okugula kuba katono obulabe bwalimu bw'agenda okugula olugoye zonna ayina kugula 3 buli kyagenda okusente bazikola bonna kati olaba nti oli azaala abalonga agamba omwana asigale mu zzaaliro kubanga sibasobola era bonna obikola lumu nga bakola bonna naye yeetisaanosamba nti omwami alina abaana 15 balamba era bonna abasobola gwe abakyala olabye balabika bubi balya bulungi tewabulawo obuntu bulimu omwo tebubulamu ekisooka njagala kwebaza Bukede nga bwe nabagambye okuyita okubaganya ebirowoozo nti kino omusajja okera ku makya n'awasa abakazi 3 oba 4 n'abateeka mu nnyumba emu ekyo si kipya mu maaso g'abantu ne mu maaso ga Katonda naye enkola gy'okikolamu kasita ebategenda kutuusa obuzibu ku mwana w'abantu gw'otazaala kubanga ffe nga baagala mirembe gibukale mu maka omusajja beere ne bakyala nga bamuwa emirembe nga nabo abawa emirembe kati singa omukyalo ono nebamala ne bamuyira asidi nga gwe wamuwasa taata w'omwana agenda kuvunaana wawasa muwala wange ng'okimanyi togenda musobola mukuuma poliisi neeyingirawo n'ogenda mu kaduukulu ne bamaliriza nga n'abaana boozadde togenda balabirira kati mwami muwonge ono alina okoddayo asakira eggulire eddala abaana bo bwe bafuma batuula ku lwaliro lumu tewali gwe balyako emmere kati waliyo abaana bangi bwe balyako emmere naye nga abakyala abalina ekyokubiri mu Uganda tulina abantu abalimba osanga Reverand mulaba nagazi nze nyina mukyalo naye ng'ate bw'osigenda walobende nga bamulopi nga Reverand talabirira kati enkola gy'okolamu ekintu nti bwembeera musajja obusajja bwange tibuli mu kuwasa abakazi bana obusajja bwange buli mu byenkola kubawa mirembe nti emirembe erimwani emirembe eribibbo kati amulina nga yamuzimbira kaseese nga talya amulina nga yamuzimbira ekyebando nga talya kati bw'omuleeta n'omuleeta ku TV esaazo tagaa nti omusajja naye asuula mu nju kubanga abasajja bangi basudde abakyala mu nju naye kati ono yakola kyabuvunaanyizibwa bawa n'abasembeza terayinza kwekasa nti bansuula mu nju nti omwami yatuleka kati bonna baliwali bwe baba tebalidde omwami naye abeerawaawo bwe baba tebagenda okunywa cyayi bafumba ebinikemu buli omu nashiyaringako ne munne kati kyetwagala n'abalala babirina muleme bikweka kubanga bw'obikweka nze tolatubaga nti okuzaala abaana mu mukyala ng'omukweka eyo singa abeerawo ate olumu baagala nnyo abamu bandibadde babaleeta wamu naye okubakkirizisa okubeera awamu olwokuba tiwamanya ng'ogenda kuwasa teri yakuteekateeka kati abaana abawala bonna bano nga b'obalaba bateekateeke okubateekateeka kwabwe suga nti balina okuva mu nyumba eyo naye kumanya nti ebirungi bye bafuna ku musajja ono biyambe abaana baabwe biyambe famire zaabwe kubanga buli mukyala gwera balina famire gyava buli katugenda mu Christmas buli package buli bagenda kutwalira abazadde be waliwo omukyala ng'ali mu nyumba nga bamuzimbira nga tagenda kufuna wadekero ya sukaali kati yoyo omutadde mu kiti kati kyetuba tugamba nti kyora n'ennaku zino tubadde mu nnaku zakwezi zabujja ennaku 16 ezakatabanko abantu bonna nabo bayisa otya kati mwami Mutabaazi abakyala olaba abayisa babadde bamuwa ne kajuisi waliwo yamuwasa nadda nga yasemba okumuwa kajuisi nga yakamufuna kino kiddayo mu bazadde kuteekateeka baana nti basenga babuulirira abaana naddala abawala nsaba buli musajja ali ku TV eno abakyala mubayina mbamanyi bulungi timubayina mubayina tali n'omu waliwo atulire ku lukiiko lwa Buganda ayina 6 amukaaga kusinga okugamba waliwo n'omu ali ku lukiiko lwa Buganda ayogeremu aleke kuleeta lukiiko lwa Buganda omwali na mu church obu Uganda ayina bana ate bona era gamba waliwo omu mukkiriza bw'oba n'obujulizi bwo yogera muntu nti katongole
yali bwati okusinga okulumba ebitongole noga ali mu Church of Uganda kati ngo lwaki church ogire barabanga ngari mu church ngari sabana babagatti anti abale bazaala uliriza kyetugamba nti yes gye bali nafu abamu tubamanyi naye gamba waliwo omuntu omugwe mmanyi naye tuyogera institution oba n'obujulizi ogere bukolokolo nze kyesaba abasajja bangi abatala abayina naye neeyisa gy'obayisaamu yeereeta emirembe mu makaago era n'oba ng'olina babiri n'oba ng'olina omu ng'omuyisa bubi ekyo si kye twagala omwana w'abadde muyise bulungi mukunganye bulungi omulabirire bulungi omuteekateeke bulungi osobole okutaasa abawala bangi n'abakyala abangi abatulugunyizibwa nga bali mu maka. Kino tekiri mu kuyisa bulungi kyokka kirimu mu kumaakuma emitima n'ebirowoozo by'abakyala bano abasatu okuba nti basobola okubeera awamu ekitakyatera kusangika nekirala mwami Mutabaazi kati afamire ennyingi z'olaba ezitakulaakulana zikulaakulana kubanga teziba na bumu kati singa bw'aba alina akawunti emu nga bona bateeka okwo nga ona alekawo za kulya mmere nawo ndowooza onateeka wali kameza ne bagamba batuusa ne bagamba tugenda tereka 15,000 ku akawunti yaffe kitegeeza kyobona aba mwami Mutabaazi alina nakalina yabirawuli abalala balina ya budongo kati obumu obuli awo bakolera wamu bazimbira wamu ebyo nabo bajja kusakira yegulerera nga buli mukyala wa muzimbidde n'okuba wasi oyagala embaga bagikole bumu bayina muteeka n'obuwangwa kikiza obonogera n'obanjula okumanya Mutabaazi yakolera n'obanjula nga lukyeka kikulu ndabye ensamba mpola nga kkiriza alabira ddala era okkiriza ensamba AgaWiiki Ya Allah. Ekyano bana fulana soka kufuka ku buliri. N'obusiro bwakugamba wasanyusa n'okubasama n'okola otya. Tukuleetedde agatali kufuga wiiki. Solomon afam. Mwe twegattira naawe ne tukubaganya ebirowoozo. Afam. Solomon afam. Tone kenji watu lesangala midde. Heat after heat. Ekiwendo Education Center. Ngabiri mukaga nesemanga bulijjo. Anti yogitegera mu kusomba banene. Besides Menaku. Tajenze Chameleon. Eddie Kenzo. Spice do you know? Pastor Wilson Mugambe. Azawi. Kataleya de Kano. Mudra. Mirangiraje, Runade Official, Karukasita, Alan Hendricks, Salvador, Mariachi, Madrana Chico, Pakuyingira, Emitwarevi, Ketedwamu Center, Vision Group. Pepsi, for the love of it. Echiddako ku Bukedde TV, nga kiwagiddwa. Mugumu kwa 35, uje tugende tukole passport za werere tuyanziza. Osobola okugula Azam Kit ku mitwalo 13 gyokka, oba decoder ku mitwalo 7.5. Olinyisa omutindo. Azam TV, entertainment for everybody. Lelo Galuwagidwa. Soft Care Petal Care has a floating design that perfectly fits. It reduces 70% friction on skin, absorbs fully and blocks leakages from both sides. Soft Care, yeah. Recharge your day with Sting. Extreme energy, refreshing taste, available countrywide. Sting, life switched on, from the makers of Pepsi. Lelo Galuwagidwa. Soft Care Petal Care has a floating design that perfectly fits. It reduces 70% friction on skin, absorbs fully and blocks leakages from both sides. Soft Care. Recharge your day with Sting. Extreme energy, refreshing taste, available countrywide. Sting, life switched on, from the makers of Pepsi. Tochanga kuwasa Beyonce muzalemo omwana lihana muyonse buli lwa Sunday sawa 2 ez'ekiro tukutuusaako okusala empaka za Miss ne Miss Bukedde. Ntwala sekoko jiwa mu bugoya nti omanyi wendaga wedda. You raise me up to walk us to me see. Inafe tulabeyo zikaloli. Inanga programu ekulagidwa ku Sunday eddamu okulagibwa ku Lwomukaaga wiiki eddako okuva essawa 12 okutuuka emu ey'akawungeezi.
Ya Allah. Ekyamuganda okula amasuka kukuba ku buliri naye obusiro bwakugamba wasanyusa n'okubasama n'okola otya. Tukuleetedde akataliko kufuga wiiki. Solomon Afam. Mwe twegattira naawe ne webale kubanga okyalaba AgaWiiki. Twagala kuwumbawumba emboozi eya Mutabaazi ate tuleete emboozi y'abasirikale ba poliisi. Christ. Nze kye ŋŋamba mukulu Mutabaazi baseeguya baleme okuwabya yawula abakyala. Sikugobyeko bakyala bo kubanga wagaana wava ku mateeka ag'eddiini okutwala nze ndi musiraamu enzikiriza naye yawula abakyala. Otudde mu bulabe bw'otamanyi. Otudde ku bulabe bw'otamanyi. Wamulabyemu obuzibu bwonna bw'abasanzeemu. Obuzibu wano tabulaga naye we buyite busobola kubula oteri mukazi ayagala mujja we otudde ku maggwa taata w'abaana. Bwana Seguya. Kati omukulu oyo era yakola bulungi kubanga mu Africa ebyo bazungu akwagala omulala asooka ku divorcing oli kati ono yakolera bajjajja be kyeyalaba bakola ate engeri alina abaana abangi era mu Africa abaana abangi bayamba akola emirimu okulima byonna kyova ndowooza alina ne kalina kuba balima balikana bafissa nako ne batunda ku mmere. Bwana Leo kyetwagala ku abasajja abalala nga balinga Mutabaazi obwevunaanyizibwa bwe twagala nti wasa abaana abawala b'abandi ng'okimanyi ogenda bagatta obataase asidi. Wasa abaana b'abandi ng'okimanyi omuwagidde nga bwe yakoze naye aga kati tukubiriza abasajja mubeere n'aba anti bangi babalina naye nga asidi olwokuba tubakola buvunaanyizibwa kikole ng'alina obusobozi. Nedda nekyo kiba kikyamu olina obuvunaanyizibwa twesanze nga balina abakyala basatu tumwebaza obalabirira obulungi naye tugamba nti n'abalala bannaye mujjumbire n'abalala ababalina kulaba nga abantu b'olina buli omu n'omuteekateeka bulungi kulaba nti gw'olina naye tatuusa ku munno obulabe ate nawe tobatuusaako obulabe kubanga ekyo kitwetaaga okutaasa amaka gaffe. Njagala tugende mu mboozi endala. Abapoliisi beekubidde enduulu omanyi si kyangu omusajja okuvaayo nti bantulugunya naye abasirikale ba poliisi abakwasisa amateeka abawandiika emisango egyo ku luno bagambye abakyala batutta abakyala batutulugunya katulabe emboozi eyo mu bufunze ate tukikubaganyeko ebirowoozo. Abakulu mu poliisi balajjanidde ebitongole ebirwanirira eddembe ly'obuntu okubataasa ku bakyala babo basusse okubalisa akanja ate bo batya okulupa emisango olw'okutya okuswala bibadde mu lukiiko lw'okutema empenda okulaba bamala obutabanguko mu maka obususe olubadde ensambya. Okusomoozebwa kw'amaanyi kwe bayitamu kunyigirizibwa kw'amaanyi naye tebalina wa wakuwaaba kyanooza ezo kizibu nnyo okugenda kati mpaabe kawempe nti nayisiddwa bubi ewaka ewange ate nga gwengenda agenda okuyingiza omusango gwange ate nze amusupervising awo nja kuba nfuuse kisekererwa buli omu ajja kuba nsekerera nti oyo naafande gwe mulabaawo omukyala ambuyisa bubi oba ayita mu kino na kino. Lwetabiddwako abakulu ab'enjawulo mu KCCA poliisi n'ebitongole by'ebyanizi b'eddembe ery'obuntu n'abatuuze b'ekitundu. Bannaffe abali mu yunifoomu bangi babiyitamu n'abavubuka abalala mulabye keseza